Twagala okwebaza abakyala olw'okutendereza Mukama n'oluyimba olwo olw'enjawulo. Mukama abawe omukisa. Abaana ba Katonda, nsanyuse okubalabako mu linnya lya Yesu Kristo Mukama waffe. Kandabe nange abasanyuse okundaba, wamu nammwe abali ku mukutu bwe muba musanyuse mukole like. Twagala okwebaza Katonda atuwadde omukisa guno okusinkanako nate. Happy New Year. Saaliwo wano mu January okubaagaliza omwaka, ne neebaza Mukama nti azzeemu n'atusinkanya. Nakoma okubeera wano mu Sabbiiti ey'amaka era lwe nakoma okubalabako abasinga obungi. Naye Mukama yeebale kubakuuma, yeebale okubalabirira era mwebaza kubanga ffenna atuwaniridde yonna gye tuli. Erinnya lya Mukama lyebazibwe. Nsanyuse okulaba ku musumba waffe omupya ennyo, Musumba Kato Damiano Ssebo tweyanzizza okubeera wamu naffe mu kusinza kuno okwa wiiki eno. Ate nsanyuse okulaba ku mikwano gyange abakyala mwenna bannange n'abaami nammwe muli mikwano gyange, naye abakyala ate baliko akawaayiro akalala. Mukama abampeera omukisa. Omukadde n'omukyala Katabira ate nammwe muli mikwano gyange nnyo bannange, nsanyuse okubalabako nate. Mukama yeebazibwe. Baganda baffe ne bannyinaffe abali ku mukutu, Mukama yeebazibwe, mwebale okubeerako. Ate twebaza Katonda nti musazeewo okubeerako ku Stewardship Week of Prayer. Ejjo nabamiisinze, simanyi oba nammwe mwamiisinze, naye obudde ndi eyo mbalowooza, naye nange nabadde eyo wala mu buweereza. Naye olwaleero tutandise mu butongole. Tutandise wiiki yaffe ey'obuwanika era tugenda kubeera ddala wano buli lunaku, buli kawungeezi tosubwa okuva olwaleero paka ku Sabbiiti. Bameka abansuubiza nti temujja kubaawo, mwe mbalabirewo mu kaashi nti muganye temujja kubeerawo. Ate abansuubiza nti tujja kugezaako, tujja kufuba. Mukama abampeera omukisa. Wiiki yaffe eno ey'obuwanika Mukama agituwadde kubanga omwaka guno 2024 omulamwa ogw'obuwanika tugusoosoowazza nnyo, si weewaawo. Omwaka guno osobola okwerabira ekirala kyonna, naye obuwanika n'okubuulira enjiri z'ensonga ebbiri enki ezisinga obukulu ze tugenda okuteekako amaanyi ng'Abadventi. Tuli batono ddala ekyenkanidde awo ku 4,548 ku Bannayuganda, tuli 53,000. Tola ntino kyennyamiza. Olwekyo tulina okubuulira enjiri n'amaanyi. Tulina okubuulira enjiri abasajja, abavubuka, abakyala, abaana, ffenna tulina okwenyigiramu. Baatugamba nti kwana emikwano 12. Ate kwana family 7. Obasabire buli lunaku okumala ennaku 9. Era mu mwezi ogwa July obaleete we tunaateeka obubaka obw'enjawulo obunaabuulirwa baganda baffe abava mu diaspora. N'olwekyo okuva n'olwaleero ngenda babanja emikwano gyammwe 12 ne family 7. Bwe munaba temugifunye nja kutwalayo ripooti nti ab'e Makerere baagudde. Kirungi ekyo? Mugenda kubafuna. Mukama abawe omukisa mu buwanika obwo. Wiiki eno ey'obuwanika tulina omulamwa gwaffe gwe tugenda okutambulirako. Era ng'omulamwa ogwo guyitibwa nti okwagala kwa Kristo kutuwaliriza. Gwe mulamwa gwe baatuwadde era nsaba ofuna akatabo, akakalaamu oba olupapula. Nze sisomesa beerabira. Naawe ali ku mukutu nkulaba. Funa akakalaamu kubanga nze nja kuba mbuuza ebibuuzo. Ate mu klaasi eyange buli omu ateekwa okuba nga amanyi kye tuyizeeko era ng'akijjukira bulungi. Omulamwa gwaffe gugamba nti okwagala kwa Kristo kukola ki? Kutuwaliriza. The love of Christ compels us. Gwe mulamwa gwe tugenda okuyigako wiiki eno yonna. Nkwegayirira tosubwa byakuyiga bino. Wakiri mu mwaka guno wiiki eno giweeyo ojje mu by'okuyiga bino eby'obuwanika ebirungi ebigenda otukola obulungi. Gwe nange bigenda kutuzza bujja. Nze nabisomyemu nga birungi ddala kubanga bituweerezebwa okuva ku Eastern Central Africa Division. Omusumba w'ebyobuwanika yatuteekedde obubaka obuki obulungi. N'olwekyo tosubwa era nkwegayirira leetayo mukwano gwo ogw'oku kyalo
mukwano gwo gw'okola naye. Tuyigire wamu kubanga bino byonna bya Mukama era ffenna bitukwatako. N'ekyokuyiga kya leero bakiwadde omutwe ogugamba nti written down as a warning and instruction, nti kyawandiikibwa ng'okulabula ate nga kyawandiikibwa Katonda, kyawandiikibwa ng'okulabula. Gwe mutwe ogw'ekyokuyiga kya leero, written down as an instruction and warning. Kyekyokuyiga kyaffe ekyolunaku olwaleero. Naye ng'omulamwa wiiki yonna gugamba nti okwagala kwa Kristo kutuwaliriza. The love of Christ compels us. Nga bwe tukisanga mu Bakolinso ekyokubiri essula ey'okutaano olunyiriri olw'ekkumi okutuuka olw'ekkumi n'ettaano. Ekyokuyiga kya leero bassebo ne bannyabo nga tutandika, katuweeyo okusaba. Katonda waffe, akaseera kano jangu otuyigirize Taata, oyogere n'emitima gyaffe kubanga wateekeddeteekedde akadde kano, ate n'otuwa obudde n'otuwa ddata tusobole okudda wabbali okuyiga ekigambo kyo. Yogera naffe kinoomu mu kusinza kuno bwe tusabye ku bwa Yesu Kristo Mukama waffe. Amiina. Ekyokuyiga ky'olunaku olwaleero nze nakisomye naye nga omulamu omukulu mu kyokuyiga kya leero gukwata ku buwulize. Katonda atuleeta mu yeekaalu ye ng'abaana be, era mwatuleeta alina ebigambo bye byatuwa nga byakutuleetera emirembe, naye nga byakutuleetera era essanyu n'obutebenkevu, naye nga byonna byetoololera ku buki? Ku buwulize. Era obuwulize eri ekigambo kye. Kubanga Katonda okuva Bayibuli w'ogitandika paka lw'ogimalako alina okulabula kwatuwa, ayogera naffe. Era nga kitugwanira okubeera abawulize, okuwulira n'okukola ekyo kyatubuulidde. Ebirala byonna ne bw'onoobyerabira, teweerabira nsonga yaki? Ya buwulize eri ekigambo kya Katonda. Katonda bw'agamba nti kola bw'otyo bw'obeera okola. Gwe mulamwa gw'olunaku olwaleero. Naye emirundi mingi Setaani bassebo ne bannyabo atusigamu embeera ez'obutali buwulize, atusigamu embeera ez'obunyoomi n'okuwewula ekigambo kya Katonda. Katonda agambye bw'atyo, naye oba nsobola okuyita wano, nsobola okukolamu mu nkola eyange. Yes, Katonda alagidde bw'atyo, naye nze nsobola okuyiiyayo ekyange ekirala. Mukama Katonda n'atutunuulira n'atusaasira. Kubanga singa tubeera abawulize olwo tujja kuba n'emirembe. Singa tubeera abawulize olwo tujja kuba n'essanyu. Era tujja kubeera nga tetulina mutawaana gwonna. Bassebo ne bannyabo, ensi eno ebonaabona olw'obutali buwulize bwa muntu. N'olwekyo buli kaseera ekigambo kya Katonda kitujjira okutukubiriza okubeera abawulize. Era n'olunaku luno baatugambye nti ekyo ekyatuwandiikirwa nga instruction oba ng'okulabula okuva eri Mukama tugwanye tukikole ki? Tukiwulire. Naye abaana ba Katonda naffe abaasenga mu kkanisa ye mu kisibo kye, ebiseera bingi twesanga ng'obuwulize bugaanye, nga tugudde nga bigaanye. Wesanga nga amateeka ga Katonda ogamenye, wesanga nga mu mbeera emu otagadde, wesanga nga mu mbeera endala weerabidde Katonda kye yalagira okukola ki? Okukola. Era bituviiriddemu okubonaabona kungi, bituviiriddemu abantu b'amaka gaffe okuyisibwa obubi olw'obutali buwulize. Ye Setaani tafaayo, gwe nojja n'osinza naye ng'omulekeddewo omuwaatwa muki? Mutonotono bwe tuti. Omuwandiisi yakayise kapeege oba akasumaali. Nti gwe ne bw'obanga ojja mu kkanisa baakubatiza n'ojja n'otuula mu kkanisa n'osinza, kasita omulekeramu akasumaali katya? Kamu. Ye waawanika ekkooti ye mu bulamu bwo. Setaani ajja sigala ng'akola ki? Ng'akuyigganya. Tafaayo ne bw'owaayo ebitundu by'ekkumi n'ebirabo. Tafaayo ne bw'ojja ku ssabbiiti n'osinza era n'ogikuuma. Kasita omulekeramu akasumaali kwawanika eki? Ekkooti ye. Yaasigala nga akuyina mu ki? Mu ngalo ze. N'olwekyo twetaaga okweggyako Setaani, okumweggyirako ddala, okumuddukira ddala, okweggyako obusumaali obwo bwonna bwe tubadde tumulekeddewo mu bulamu bwaffe, kwawanika ekkooti ye, kwasinziira okutubonyaabonya. Omusajja omu baamwogeddeko wano, bassebo ne bannyabo mu lugero, nti awo olwatuuka.
omusajja ono yalina ennyumba ye era ng'ayagala kugitunda. Kakati munnange bwe yanoonya abaguzi ne basooka ne bamubulanga essente tebazisobola. Kyaddaaki omuntu omu n'ajja n'akkiriza okugula ennyumba eyo. Ku bbeeyi gye yali amuweereddeko, it was half the original price, nti yakkiriza nti newankubadde wagambye $2,200 kale n'akuwa $10,000 ne bakkiriziganya, naye on condition. Yamuwa condition nti ku nnyumba eyo bwe mba nga ngikuguza njagala onzikirize ndekeko akasumaali kamu nga kange. N'ennyumba yonna nkoze ntya? Ngikuwadde. Munaye ebbanga bwe lyayitawo nannyini nnyumba n'ayagala okuddamu okugula ennyumba ye gye yatunda. Bwe yajja eri omusajja eyagula ennyumba ye n'amugamba, ssebo, ennyumba njagala kugigula, kati mpulira nteredde, njagala kweddiza ennyumba yange, osobola okuginguza? N'amugamba nedda. Ennyumba wakola ki? Wagimpa era nakusasula, sente zo tezaggwaayo. Nti zaggwaayo, nti kati onjagaza ki weetambulire. Nga yeerabidde nti kuliko akaki? Akasumaali. N'amugamba, ssebo wandimpadde, ngenda kusasula sente zonna z'oyagala, nzirize ennyumba eyo. Oli n'amugamba, sikuwa nnyumba. Ono kye yakola, n'agenda n'aleeta embwa efudde. Embwa efudde mugimanyi? N'agiwanika ku kaki? Ku kasumaali, anti kaali kake. Ye n'akola atya? N'agiwanika awo. Embwa keewunye. Ate ng'ono tayinza kugikola ki? Kugijjako, kugisuula mu kasasiro. Embwa kemuwunyirire. Kyaddaaki yamaliza n'agamba, ntayi, ennyumba yokola otya? Gitwale, nzasula sente zange. Ne Setaani bw'atyo bw'afaanana mu bulamu bwaffe. Tugenda ne tumuggyako byonna, naye ate ne tumaliriza nga tumulekeddeyo akasumaali kamu. Buuza akulinaanye nti kasumaali kikolekedde Setaani. Okamanyi? Ako akasumaali Setaani kwajja n'awanika ebivundu bye. Kwajja n'atutigomya, n'atubonyaabonya, kubanga ako kake akalinako obwannannyini. Bw'atyo omusajja bwe yaleka ennyumba n'agirekera original owner n'amuwamu ssente. Bwe tutyo bassebo ne bannyabo, naffe Setaani buli bwe tumwerekerayo akatono ako koonyoomerera, akabi ako koyisaamu amaaso nti kasita nze newaayo eri Katonda bambatiza nalokoka, naye nga wakyaliwo ebibi by'okyakuumye mu bulamu bwo. Bassebo ne bannyabo, ebyo bye bitubonyaabonya ne bitumalako emirembe, kubanga Setaani awo wennyini waakoona buli kaseera. Daaki waakoonye wagenda ne wajja akatuli akatini n'ayongera n'akoonawo ennyo. Era daaki ne wakola ki? Ne wabotoka. Baatuwadde olugero mu Bayibuli, bassebo ne bannyabo, lwe tujja okusoma ng'ekyokulabirako olw'omusajja eyeerekerayo akasumaali. Kyannaku nnyo nti kaamukosa era tekaamulekera mirembe. Omusajja ono tumusanga mu kitabo kya Yoswa, era erinnya lye ye Akani, mwenna mulimanyi. Mu biseera by'abaana ba Isirayiri, mujjukira abaana ba Katonda nti Mukama yajja awanguza Isirayiri entalo ez'enjawulo. Yajja abawanguza mu ngeri ey'ekyamagero. N'abagamba muyimirire mulabe. Musa awanika emikono gye. Buli Musa bwe yawanikanga emikono gye, Abayisirayiri ne bakola ki? Ne bawangula. Omulundi omulala n'abagamba nti okukuba Yeriko, mwetooloola ekibuga kya Yeriko emirundi emeka? 7. Ate ku lunaku olw'omusanvu mwetooloole emirundi 7. Naye nga buli lunaku mujja mukyetoolola mujja kuwangula. Era bassebo ne bannyabo ne bawangula. Mukama yajja abawanguza. Naawe nzikiriza mu ntalo zo Mukama azza akuwanguza, si bwe kiri bannange. Mukama azza akuyisaawo. Ne wootamanya nti awo ne weesisiwala awo n'ayitawo, Mukama era weekanga akoze atya? Akuyisizaawo. Mukama azza atulwanira entalo. Entalo mu byenfuna, entalo mu byamaka, entalo ne tukuza abaana baffe. Okimanyi nti n'okuza omwana lutalo? Yes, parenting is not for cowards. Omusajja omu bwe yagamba. Entalo tuzze tuziwangula, naye nga Mukama atubeera as long as tukkiriza okutambulira ku biragiro bye. Mukama azze atuwanguza entalo mu by'obulamu.
Waliwo Mukama lwakujjako obulwadde naawe ne weekanga n'ogamba naye ddala bugenze nga bugenze. Mukama azze atuwanguza entalo mu relationships. Enkolagana yaffe ne bantu bannaffe. Setaani n'agizanyiramu naye ogenda okulanga Mukama akoze atya? Atereezezza ebintu. Mukama azze atuwanguza entalo mu nkolagana yaffe mu families gye tuzaalibwa. Entalo zo wandirowoozeza nti ziyinza okugaana zitutte emyaka. Mukama ogenda okulaba ng'ebintu abikkakkanyizza ng'omuyaga gukoze eki? Gusirise. Bw'ati bwe yawangulira n'abaana ba Isirayiri ne bwe yabawanguliranga as long as baalinga bawulize eri ekigambo kye. Naye olunaku lumu basabo ne bannyabo tebyabagendera bulungi. Yabawa ekiragiro kye n'abagamba nti mummanyi nzize mbawanguza. Ne mugenda okubba ekibuga Yeriko mukimalirize. Ne bwe mumala okukikuba kino na kino kye muba mukola. Tugenda bisomako basebo ne bannyabo. Mu ssula y'omukaaga olunyiriri 17 abawa ekiragiro. Yesu essula 6 olunyiriri 17 abali online, we are on Joshua chapter 6 verse 17. Agamba bw'ati Mukama Katonda nti bwe mumala okuwangula ekibuga kino, verse 17, ekibuga ne byonna ebirimu biweereddwayo eri Mukama bizikirizibwe okuggyako Lakabu omwenzi ne bonna abali awamu naye mu nnyumba ye baliwona. Kubanga Lakabu yakweka abakessi be twatuma. Nammwe olw'18 mwewalire ddala okutwala ku biweereddwayo eri Mukama okuzikirizibwa, muleme okuleetera olusiisira lwa Isirayiri emitawaana n'okuzikirizibwa. Instruction number 1. Yabagamba nti ekibuga muzikirize buli kintu. Temuleka musajja, temuleka mukazi, temuleka mwana muto, temuleka mukadde. Ekibuga kyonna mukole eki? Mukisaanyeewo. Okujjako ani? Lakabu n'abali mu nnyumba ye. Abo mubakole eki? Mubalekeewo. Kubanga baakuuma abakessi. Mujjukira abasipayizi ababiri abajja okketta mu Yeriko. Abo mubalekeewo. Mukama bw'atyo bwe yabagamba. N'ayongerako ekiragiro ekyokubiri mu lunyiriri 19 n'agamba nti naye effeeza yonna ne zaabu n'ebintu eby'ebikomo n'eby'ebyuma ebyo bitukuvu eri Mukama birireetebwa mu ggwanika lya Mukama. Basabo ne bannyabo, Katonda talowooza nga ffe abantu. Katonda siyinza gamba nti atusinga okumanya, naye njagala gamba nti amanyi byonna. Era agenda okuwa ekiragiro ng'amanyi lwaki kyekyo ekiragiro kyategeddwa okukuwa. Bw'akugamba nti tambula bw'oti kyategeeza, kubanga yamanyi nti awo wajja okubeera emirembe. Bw'akugamba nti wasa bw'oti, gw'ate towasa mu ngeri ndala, kubanga amanyi nti bw'onoowasa mu ngeri endala yonna ojja kubulwa emiki bannange? Emirembe. Bw'akugamba nti lya bw'oti, ekyo Mukama Katonda kyategeeza, kubanga bw'onoolyanga bw'akugambye ojja kuba mulamu, ojja kuba ng'owangaala. Ne gwe bw'osalawo okulya nga bw'oyagala era ojja kubulwa emiki? Emirembe. Bw'ati bwe yagamba abaana ba Isirayiri nti ekibuga kyonna muzikirize, naye ebitukuvu byange bye bino: effeeza yonna, ezaabu yonna gye munaasanga mu kibuga omwo, n'ebyebikomo n'ebyebyuma biki? Bitukuvu, biwonge eri Mukama Katonda. Ebyo bigibweyo mu Yeriko bireetebwe wa? Mu ggwanika lyange. Tugambye nti emabega yonna bajjanga bawulira Mukama kyabagamba era nga Mukama abawanguza. Katwetegereze omulundi guno. Njagala obuuke olw'obudde ku ssuula ey'omusanvu. Amawulire amalungi gali nti ekyamazima Yeriko baamuwangula. Mugamba mutya? Abakanani baabakuba obutalekaawo muntu. Era nkuba akafaananyi nti baddayo mu kibuga ekyabwe ekya Yuda nga baki? Nga basanyufu, nga beeyagala, kubanga Mukama yali abawadde obuki? Obuwanguzi. Naye Katonda oyo takwekebwa. Buli kintu akola ki? Alaba. Alina eriiso baaba. Akola ki? Alaba. Ne bw'oba wekka mu kisenge kyo nga weekwese.
ne bw'oba mu nzikiza nga tokolezeza kataala aba alaba. Labayo ebyawandiikibwa ssula y'omusanvu nti naye abaana ba Isirayiri ne boonoona bwe baamenya ekiragiro kya Mukama eky'obutatwala ku bintu ebyali eby'okuzikirizibwa. Kubanga Akani mutabani wa Kalumi muzzukulu wa Zabudi muzzukulu wa Zera ow'omu kika kya Yuda yatwala ku bintu ebyali eby'okuzikirizibwa. Obusungu bwa Mukama ne bubuubuukira ku baana ba Isirayiri. Gamba nti kitalo. Banne bali eri balwana ye ng'akola atya? Asiba. Olutalo lugenda mu maaso ye ng'akola ki? Ng'asiba. Bannange, Akani yali mukristaayo. Munziremu. Akani yali mukristaayo. By regular standing nga ffe abantu bwe tukola ki? Bwe tulaba yali mukristaayo. Kubanga yali mu Isirayiri. Akani yakkiriza okugenda ku lutalo ku battlefront. Akani yali awongeddwayo kubanga abaana ba Isirayiri baabawonganga nga bagenda okulumba. Yali awongeddwayo. Era nga mu kulaba okw'abantu musajja wa Katonda w'amaanyi, era nga musirikale w'amaanyi, mugundiivu, ayinza okuba yalina jeno. Naye twagambye nti waliwo obusumaali bwe tukola tutya? Bwe tuleka mu bulamu bwaffe. Akani akasumaali ak'omululu yali takakolanga ki? Takamenyangamu. Obusumaali babugyamu naki? Na nnyondo. Akasumaali ak'amaddu n'obululu yatambulanga nako. Newankubadde nga yasinzanga, newankubadde nga yaweerezanga. Akasumaali ak'amaddu n'omululu ako Setaani ke yeesibako bweppa. Era laba bali mu lutalo, Katonda nga abakulembedde abasirikale aba Isirayiri basanyawo Abakanani, bakuba ekibuga kyonna, bazikiriza omuto n'omukulu. Jjukira nti ekibuga kino abantu baali Mukama yabawa emyaka 4 okwenenya ne bakola ki? Ne bagaana. Ekibi kyabwe kyali kituuse ku maximum. Okuzikirizibwa kwabwe kwali kutuuse. Mu kaseera kano basebo ne bannyabo kaali kazibu nnyo kubanga Mukama yali abawaddeyo okusaanyizibwawo. Kubanga baali balemedde mu bibi byabwe. Naye ng'olutalo lugenda mu maaso nga Mukama akulembedde eggye, omusajja wa Katonda ono n'afuna ekikemo ekinene. Gamba nti kitalo. Bwe yatunula amaaso ge bwe gaagwa ku by'obugagga, ezaabu, effeeza, n'awulira nga tayinza kukola ki? Kukyebeera. Nkuba akafaananyi nga yatunula emabega ne mu maaso, n'atunula mu madirisa ne mu mulyango ewaali waterekeddwa ebintu bino ebyali bigambiddwa nti byakuwongebwa eri ani? Eri Mukama, kubanga byali bitukuvu. Ekiragiro tukisomyeko mu ssuula ey'omukaaga. Akani n'awulira nga singa ebintu ebyo abitwala ewuwe byandimukola ki? Byandimufuula omugagga, yandifunamu okusingawo. After all, tewali akola ki? Amulaba. Akani n'asalawo ebintu ebyo okubitoola. Kitalo nnyo kubanga ekibi ky'Akani Mukama Katonda yakikola ki? Yakiraba. Basebo ne bannyabo, kitalo nnyo kubanga ebintu bye tukola mu maanyi ag'ekizikiza naye nga bantu bannaffe tebatulaba, Mukama asigala atulaba. Kitalo nnyo basebo ne bannyabo nti emize egyo gye twekuumira ne gikula mu ffe, ne gikulira mu ffe, newankubadde nga kungulu tufaanana nga tuli Bakristaayo, Mukama asigala akola ki? Agiraba. Tugaana okwegaanira ddala Setaani n'ebikolwa bye ne tusigala nga tumuweereza mu bubba, ne tusigala nga tetweweereddeeyo ddala eri Mukama Katonda. Setaani asigala aclaiminga nti oyo wange, kubanga naawe Katonda okola ki? Omulaba. Kitugwanira bassebo ne bannyabo okweweerayo ddala eri ani? Eri Mukama. Tulemwe okutuntuzibwa Setaani nga tumulekerayo obwo obusumaali mu bulamu bwaffe bwajja n'asinziirako okutubonyaabonya. Naye ekyasinze okunnuma bassebo ne bannyabo nti ekibi ekya Akani omuntu omu ate kyaleetera eggwanga lyonna okukola ki? Okubonaabona. Kubanga ebyaddirira nga Akani amaze okukola
ekintu ekyo newankwadde ng'abantu bonna badda mu lusiisira lwabwe nga basanyufu nga bajaguza nti Mukama abawadde obuwanguzi, ne Akani n'adda mu maka ge ng'alina ebyamaguzi, bassebo ne banyabo, Katonda yasigala si musanyufu n'akatono. Tukiraba mu lutalo oluddako, bagenda okulumba obwakabaka obwali buddako, kubanga Mukama yabakulemberanga okulumba amawanga gonna agaali gajeemedde mu kibi, agaali gaganye okukkiriza Katonda. Bwe bagenda mu lutalo oluddako, bassebo ne bannyabo ne balyoka bakubibwa ng'asifu Katonda taliiwo. Tubasomako mu ssuula y'omusanvu, bagenze okugenda mu kibuga baali bakiyita Ayi ku luuyi olw'ebuvanjuba. Bagenze bamanyi nti obuwanguzi bwe baafuna luli mu Yeriko, neno bagenda kukola ki? Kubufuna. Katonda bali naye, tebali naye bannaayi. Bamanyi nti Katonda agenda bawa obuwanguzi, n'ekibuga ekya Ayi bagenda okukikuba. Ate nno Ayi tebaali bamaanyi nnyo ng'aba Yeriko, ng'obanyooma. Era baali batono. Era ndaba wano nga Yoswa mu ssuula y'omusanvu otandika ku nnyolero lwokusatu nga bagamba atutwaleyo abasirikale batono ng'enkumi 3. Banaamala nako akabuga tugenda kola ki? Kukasaanyaawo basajja battu nga tebamanyi kibalindiridde. Ayi yakuba Isirayiri, Ayi yakuba Isirayiri. Wulira bw'ati bw'agamba mu ssuula y'omusanvu olunyolero lwokutaano nti abasajja ab'e Ayi ne bakuba mu bo abantu nga 36. Kankubulire gwe okufiira omusirikale omu owa Isirayiri muba mufiiriddwa kinene. Ne bakuba abantu 36. Ne babagoba okubajja ku wankaaki w'ekibuga okubatuusa ku Sebalimu. Ne babakira n'awaserengeterwa, emitima gya Isirayiri ne giterebuka ne gibanga amazzi. Awo Yoswa n'ayuza engoye ze n'agwa ne yeevuunika awaali essanduuko ya Mukama, n'atuusa olw'eggulo. Ye n'abakadde ba Isirayiri ne beesiga enfuufu ku mitwe gyabwe. Yoswa n'akaaba mu lunyiriro lw'omusanvu nti wuuwi, ayi Mukama Katonda, lwaki wasomosa abantu bano omugga Yoludaani okutuwaayo eri Abamoli okutuzikiriza? Singa twasigala emitala wa Yoludaani tekyandisinze. Ayi Mukama, n'ayogera ntya ng'Abayisirayiri bamaze okudduka abalabe baabwe? Kubanga Abakanani n'abali mu nsi yonna bwe banaakiwulira banaatuzingiza ne batusaanyaawo okuva ku nsi. Kale onookola otya okukuuma ekitiibwa ky'erinnya ly'Omukama? Akaseera kaali kazibu nga babakubye, agambye nti emitima ne gibasaanuuka ng'amazzi. Naye nga beebuuza kiki ekibakubya nga tebakikola ki? Nga tebakitegeera. Yoswa n'alyoka akaabirira Mukama n'abakadde bonna nga beebuuza ekibakubya akabuga akatono kano ak'Abakafiiri. Ne babaserengesa n'emisinde. Baserengesa baani? Kankubuulire, Setaani bw'omwesibako asobola okukoza akagiri, asobola okukuba n'akwambula n'engoye. Musajja omu baamunyumiza, Setaani yamutulugunya mu ngeri embi ennyo. Baamuloga naye nga wano waliwo empitambi nga buli watuuka aba awunya ekivundu. Setaani asobola okutuusa awo nga buli watuuka aba awunya ekivundu. Ne baserengesa abaana ba Katonda bwe bati. Bano be bawangudde olutalo jjo. Bwe batyo ne babakuba, na bano ne basaanuuka emitima. Olunyiriro 10 lugamba nti Mukama n'agamba Yoswa nti, situka, kiki ekikwewuniikiza bwe kityo? Abayisirayiri boonoonye era bamenye endagaano yange gye nabalagira. Batutte ku bintu ebiteekwa okuzikirizibwa, babbye, bakukusizza era babikwese mu bintu byabwe. Twagambye nti Mukama alaba. Kituufu ddala Mukama alaba? Yali alaba. Abazeemu basiiba mu kusaba nga beegayirira, enviiri ne bazitinkula, engoye ne baziyuza, ne beeyiira enfuufu. Kiki ekitukubya Mukama? Oluusi ndowooza kyetaaga Mukama Katonda
naffe tuweereyo ddala tumubuuze lwaki tubonaabona mu biseera ebimu. Lwaki sitaani atujooga ekyenkanidde awo mu maka gaffe? Lwaki sitaani atujooga ekyenkanidde awo mu bizinensi zaffe? Oluusi kitwetaagisa okumanya wa we tuvudde ku Katonda, tumubuuze mu kusaba naye anaatuddamu. Amiina. Naye ku luno yabaddamu mu kaashi nti ekibakubizza mubbye bye nabagamba nti biteeka okuzikirizibwa. Mututte bye nabagaana okukola ki? Okutwala. 12. Ekyo kye kibalobera abaana ba Isirayiri okuyimirira mu maaso g'abalabe baabwe era ne badduka kubanga bafuuse baakuzikirizibwa. Kankutegeeze kino kintiisa nnyo. Bw'agamba nti obujeemu eri ekigambo kya Katonda kinfuula omuntu ow'okuzikirizibwa, bannaaye tekitiisa, kitiisa. Era Mukama n'ayongera n'agamba ebigambo bino nti sijja kuddayo kubeera nammwe. Ebigambo ebyo bitiisa. Nti sijja kola ki? Kitegeeza nti yaggyewo omukono gwe ogukuuma obulamu bwo, akulese ogende mu mukono gw'oyo gw'osazeewo okuweereza. Obujeemu kye kitegeeza. Obujeemu kitegeeza nti weegaanye obukuumi bwa Katonda. Era ne Mukama tajja kuddayo kubeera naani? Naawe. Ebigambo bino bw'obisoma oyiwa olutiko. Ebigambo bino bw'obisoma otegeera obukulu obuli mu kugondera ekigambo kya Katonda to the dot. Mukama tayagala bajeemu. Mukama tayagala batawulira. Mukama takolagana n'abantu batawulira kigambo kye era akuleka. Bw'ati nga bwe yaleka abaana ba Isirayiri. N'abagamba ekigambo kino nti sijja kuddamu kubeera naawe. Bassebo ne bannyabo, Yoswa bwe yawulira ebigambo ebyo byayongera omunakuwaza okukubibwa ayi kyandibaze. Naye ate bwe yategeera nti ne Mukama Katonda mweteefuteefu okubalekera ddala, ekyo kyayongera omukuba ewala mu mmeeme. G'omanyi okulekebwawo Katonda kye kitegeeza? Kitegeeza kutuntuzibwa Setaani. Setaani asobola okutuntuza n'aleeta ebibonoobono eby'omujjirano n'akubbako kino, kubanga Bayibuli emwogerako mu Yokaana nti ye yajja okukola ki? Okubba, ekyokubiri okutta, n'ekyokusatu kuzikiriza. Talina mirembe gy'atulekera. Era abamusinza abamwagala mbeewuunya. Luli nawulira nti bo basazeewo okusinza Setaani, byali ku social media mwabiraba. Naye ng'oyo ye Katonda waabwe, naye nga ye missoni ye ayagala akubbeko essanyu lyo, ayagala atte amakaago, ayagala atte ebyenfuna byo. Bw'amaliriza ebyo byonna obeera oli mu ggabo lye bulungi nnyo, ng'amala n'omwoyo gaagukola ki? Aguzikiriza. Ekyo Setaani kyatunoonyako. Talina mukwano. Munnange ne bamutambula mwenna emyaka gyonna era amala n'akulyamu oluki? Olukwe. Ne Mukama Katonda bw'atulabula ayita mu kigambo kye n'atutegeeza emitego gye, n'atutegeeza nti Setaani ajja bakola bino na bino, n'olwekyo mubyekuume bwe muti ne bwe muti. Mukolenga bwe mbalagira mulyoke muwone okutulugunyizibwa omulabe wammwe. Mukama agamba mukolenga bwe mbalagidde, mugondere ekigambo kyange, mulyoke mubeere n'emirembe mu nsi gye mbawadde okutuulamu. Kigasa ky'okuwangala naye ng'obonaabona bubonyibonyi. Mukama akwagaliza emirembe, Mukama akwagaliza essanyu, kubanga agamba mu Yokaana 10:10 nti najja zibe n'obulamu ate zibe nabwo obuki? Obungi. Sigamba nti buli abonaabona aba ajeemedde etteeka lya Katonda, nedda. Waliwo ababonaabona olw'ensonga endala. Naye okubonaabona okuva mu bujeemu kwe njogerako akawungeezi ka leero bassebo ne bannyabo. Mukama tatwagaliza kubonaabona wansi wa mukono gwa Setaani, kubanga Setaani talina kalungi katwagaliza. Ne Mukama atwagaliza emirembe n'essanyu n'obutebenkevu. Atwagaliza okugenda mu maaso. Teri Mukama gw'ayagala akome mu pittu. Teri Mukama gw'ayagala akome mu senior 4. Mukama ayagala osoma okola otya? Omaleko university. Mukama takwagalizangako kuba butaba na mulimu. Mukama ayagala osome omale ate ofune n'omuki? N'omulimu ate omulungi. Ebyo Mukama by'ayagaliza abaana be. Mukama ayagala ofune omukazi, ofune omusajja, obeere mu bufumbo obulungi obw'essanyu. Ne Setaani buli kaseera abeera alumba, achekinga, alaba oba olinayo akaki? Akasumaali.
ne booneerabira ebirala byonna akawungezi ka leero jjukira twogedde ku kaki ku kasumaali ke tuteekwa okuggyawo mu bulamu bwaffe. Sitaani alekeraawo tuteerako embwa envundu ng'akuleiminga obulamu bwaffe. Basebo na bannyabo, Yoswa n'amala n'agolokoka. Jangu nange mu lunyiriro lw'16 mu ssula yennyini ey'omusanvu. Jangu mu lunyiriro lw'16. Awo Yoswa n'agolokoka enkya ku makya n'asembeza Isirayiri ng'ebika byabwe bwe byali, ekika kya Yuda ne kirondebwamu. Kubanga Mukama yali yamugambye nti mu kika kyani? Kya Yuda. 17. Mu kika kya Yuda ne mulondebwamu enda ya Bazeri. N'asembeza buli muntu kinoomu, Zabudi n'alondebwamu. 18. Ennyumba ya Zabudi n'esembezebwa buli muntu kinoomu, ne Akani mutabani wa Kalumi muzzukulu wa Zabudi era muzzukulu wa Zera mu kika kya Yuda n'alondebwamu. 19. Yoswa n'agamba Akani nti, mwana wange, nkwegayiridde omuwe ekitiibwa Mukama Katonda wa Isirayiri, omwatulire era oŋŋambe kaakano ky'okoze tokinkisa. 2. Akani n'addamu Yoswa n'ayogera nti, mazima nnyonoonye eri Mukama Katonda wa Isirayiri era kino kye nakola. Bwe nalaba mu munyago ebyambalo ebirungi ebya Sinali ne sekeri eza ffeeza 2 n'ekitole ekya zaabu ekigero kyakyo sekeri 5, ne mbiyaayaanira ne mbitwala ne mbikweka mu ttaka wakati mu weema yange ng'effeeza eri wansi waabyo. Awo Yoswa n'atuma ababaka be ne bagenda bunnambiro mu weema ya Akani, ne basanga ng'ebintu ebyo bikwekeddwa mu weema ye ng'effeeza eri wansi. Nabo ne babiggyayo wakati mu weema ne babireetera Yoswa n'abaana ba Isirayiri bonna ne babissa wansi mu maaso ga Mukama. Awo Yoswa n'Abayisirayiri bonna ne batwala Akani muzzukulu wa Zeera n'effeeza n'ekyambalo n'ekitole kya zaabu n'abaana be ab'obulenzi n'ab'obuwala, ente ze n'endogoyi ze n'eweema byonna bye yalina ne babatwala mu kiwonvu Akoli. Yoswa n'ayogera nti, lwaki watuleetera emitawaana? Kaakano naawe Mukama anaakuleetako emitawaana. Awo Abayisirayiri bonna ne bakuba Akani n'ab'omu nnyumba ye bonna n'amayinja ne bamutuumako entuumu ennene ey'amayinja. Era waliwo ne kaakano ekiwonvu ekyo kyekyava kiyitibwa Akoli. Ne leero Mukama n'akyuka n'aleka obusungu obubwe n'obukambwe. Basebo ne bannyabaawe, ekibi we kitutuusa ne bakuba Ayi ng'asirise. Ne balumba Ayi ng'akoze eki? Ng'asirise. Saagala kugamba nti Akani teyawulira kiragiro kya Katonda. Ne babakubira mu Ayi. Kale nagambye nti oba oliawo singa yagenda ne yeenenya mu maaso ga Katonda n'asirika. Ngalowooza munnange era ggwe nange nga bwe tutera okulowooza nti Mukama taakole ki? Tamanyi, teyalabye, tebajja muzuula. Kibi kizikiriza ate ekibi kiswaza. Kubanga Setaani bagamba nti nno bw'amala okukemera ddala mu kibi ng'amaliriza agenda ayita abantu bajje bakole ki? Bakukwate. Awo olwatuuka omukyala yali muwanika wa kkanisa, bamunyumiza. Ekiseera ne kituuka ng'ekkanisa yaabwe erina effort. Era ng'omuwanika babeera bize nnyo mirimu gya Mukama, si weewaawo. Omukyala ono teyalina mwami naye yalina abaana be. Ekiseera ekya effort ne kituuka, omukyala n'asibula famire n'agenda wa? Mu effort. Era n'awanika ensawo ya effort bulungi nnyo. Naye sigamba nti basingo bonna bwe bali, nedda. Naye ono bw'ati bwe yali yalinayo boyfriend, in fact man friend, omusajja nga muki? Nga mufumbo. Munnange nga babeereeyo mu effort. Kumbe balina appointment nti effort enaaba tennaggwako balina okubaamu n'ensisinkano. Bino nno bitiisa. Kaakati
effort eba ebulayo wiiki emu, omukyala n'agenda ew'omusumba n'amugamba, musumba nsaba kuddayo keeka, bukyanvaayo simanyi baana bwe nakolaki bwe nabaleka, kanzireyo keeka mbalabeko. Musumba teyali mubi, n'agamba teekateeka ebintu byo byonna, malire making sure tulina emmere ya sabbiiti n'ebikozesebwa ebyokubatiza byonna, tegeka okola otya ogende. Byali eri ewaffe eri mu kyalo, tebyali wano ewammwe wano e Kampala. Omukyala ng'ategeka byonna ku lunaku olwa appointment ne boyfriend nga basisinkana mu kasiko. Ebyaffe ebyomukyalo tebiri bya woteeri nga bino ebyammwe. How are you haga nga beeyokya eki ensiko. Munange nga munno gw'oludde okulaba omukwano guba muki mungi, nga banyumya nga bagenda ne mu mbeera ez'abantu abakulu. Kumbe we bateredde waliwo omusota. Tebaamanya omusota nga gutema mukyala, tebaategeera nti omusota gukoze gutya, gwatesebo bukya banyumya. Baatudde dda ne banyumya, bagenda okumala buli kimu essaawa ebbanga ate bana ebbanga ly'omukwano omubbe bana eridduka sipiidi. Si bwe kiri bannaye, ebintu ebibbe biba bikyawooma naye ng'akadde kaba kadduka ki. Kumba bamazewo obudde buwanvu, omukyala omusota we yatudde gwakoze eki, gwamutemye. Munnayo ne munnaagenda okulaba nga munnaakyuse mu mbeera, nagaye gundi gwe mukwano gwe gukulinnye kiki nti yagenda okulaba munne kumba obutwa bukoze eki, butambudde. Abasawo banaatubuulira rate at which venom gyakola ki, yattiramu omuntu. Naye that was the story. Munnange omukyala kyava afeintinga. Ono bw'afeintinga, musajja wattu nadduka nadda ku luguudo n'ayita, abeeno mujje munyambe, omukyala afa, mujje munyambe, omukyala afa. Omukyala n'afeintinga. Amalwaliro gaffe nga bwe mugamanyi ag'ewala mu byalo, ovuga kilomita, omuntu omwetikka, oluusi kagaali, bagenda okumutuusa ng'embeera mbi ddala. Era ekyennaku omukyala n'amala n'akola ki? N'afa. Muweereza wa Mukama n'afa bw'atyo. Ne maama bwe banyumiza olugero olwo, n'enkuba akafaananyi, abaana ewaka bwe baawulira amawulire ago baakitwala batya? Ate amawulire gasaasaana, ate ago agaswaza sipiidi. Abantu bayongera namu n'essupu n'ebitaabaddewo byonna byonna ne bakola ki? Ne babyongeramu. Ne basebo ne bannyabo, buli we twerekerayo ekibi, Setaani kwasinziira okuwanika ekkooti ye, n'amala n'atumalako emirembe, n'atutuntuza, n'atukoza akajiri, n'amaliriza ng'akoze atya? Ng'atuzikiriza. Mukama bw'aba agambye nti ebintu bino byange bitukuvu, byawule, tokola ki? Toyiiya bibyo. Kubanga bw'oyiiya n'ogamba funye mutwalo, ebyetaago bya gumu kitundu, ne Mukama akola ki? Alaba. Kankutegeeza oteekawo ekigambo ekyo, ne Setaani kwagenda okusinziirira abonyeebonye obulamu bwo. Akuleetera embeera enzibu mu famire, akuleetera embeera enzibu mu byenfuna byo. Akasumaali ako kikugwanira okukakuulamu, okakola otya? Okakasuke. Bw'oba olina omuze ogw'okutwala ebitukuvu bya Mukama, kubanga ffe tetulina ffeeza na zaabu, tubeera n'ensimbi, tubeera n'ebirime, tubeera n'ebisolo. Mukama byatugamba nti ku ebyo kuliko ebyange. Kimu kya 10 kiki? Kitukuvu. Gwate toteekawo kikyo. Wanika ebintu bya Mukama n'obwesigwa. Eddoboozi lya Mukama kalikujjirenga mu biseera eby'amakungula. Mu biseera eby'okusasula omusaala, eddoboozi lya Mukama kalikujjukizenga okutoolangako ekitukuvu ky'okikola otya? Okimuddize. Oweeyo n'ekirabo olw'okwebaza, kubanga Mukama ayagala emmeeme ekola ki? Era egaba n'essanyu. Mukama bw'atulabula okwegendereza n'embeera ez'obutali bituukirivu ez'enjawulo, katuwulire, katubeere n'emitima emigonvu, katuwulire eddoboozi lye. Toziizanga ddoboozi eryo erikuwalula okuva mu kibi, oba erikulabula obutayingira mu mbeera ya kiki? Ya kibi. Kandibanga ke kasumaali omubi kwagenda okuwanika embwa envundu ejja ekubonyeebonye ewambe obulamu bwo. Mukama atusasire wiiki eno ey'obuwanika nga tugitandise, tulowooze ku bigambo ebyo. Tulowooze ku busumaali bwe tulina mu bulamu waffe obuzze butuleetera obuzibu. Tubuwanulemu mu wiiki eno, tubukasuke mu kasasiro, omubi abeere nga tatulinaako buyinza mu mbeera yonna. Ne mu byonna
katufuuke abawanika abalungi, tuweereddwa omukisa nga tukyali balamu. Wiikendi ey'okudda obujja mu by'obuwanika 2024 tugikozese kinnoomu. Togamba nti babuulira gundi, babuulira mwami wange, togamba nti babuulira mukyala wange, babuulira ani? Gwe. Zabujja levo ey'obuwanika mu bulamu bwo obeere omuwanika omwesigwa wa Yesu Kristo Mukama waffe.